I come. No way. Kame Kampala, mbade mgeza kukwetu, gabuli kisera bulu kulonda. Mweteka mwa mbua. Ruchamuzi mbua. Ono, Latif Sewagara mbua. Simanyo mnara, walo ono, uwero waga, neri nya silimanyi. Kasivante uyo. Rukwago mbua. Abantu abo rukwago nebesije na bana abara tebali mu bibiina evuganya government kyoka bakola mu ngeri y'ekitemu twakozesa semateeka okusabulula ekifo kya meya yo rukwago yaleta kimanyi. Twasa burarda twate kama amazi Lord Mayor wali awo ne bikufuru ne bi ebijegere Lord Mayor